Ebbaluwa eno nsaba nnyo Katonda mpa ekisa esobola okutuuka ku mukyala Namutebi Sylvia amanyiddwa nga Mama Fiina e Bulenga. Ntandise okugibaga ku ssaawa 7:30 ez'amata nsejjere. Zibadde ziyingira ziti omwenda ne ndyoka njijjako engalo. Bwe buvuddeko eddiba kwe kugita yegazaanyize mu bwengula, oba oliawo eyinza okufuna akaaganya weebalamiririza n'emutuukako. Nnyabo Mama Fiina e Bulenga ye nga nsanyuse maaso ebisige bisambandege okukuwandiikirayo ebbaluwa ey'engeri ng'eno ey'olukale ku biro 19 omwezi ogwa Museenene mu mwaka 2023. Ku ssaawa zino 7:30 ez'amata nsejjere nsoose ne nsaba okuluŋŋamizibwa nga mpandiika ebbaluwa eno. Neegayiridde abalongo battu, neegayiridde jjajja Mukasa ow'Obweza, Kiwanuka awanula ebirungi, jjajja Musoke ne Muwanga Kamuzaala, wanne mamusizaamu ekitiibwa, Kibuuka Omumbaale ne Namalera Ezinga, Ddungu atuyiggira ebirungi, ne Kawumpuli Kkuba atulaga ekkubo, Kabaka Bulamusi mwerabidde. Abakulu abalala mbasabye bansaasire obutabanookolayo si kubayisaamu maaso, naye nsabye bamweyana abannamusize. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Nzaalibwa ku Mutala Baamunaanika okuliraana olubiri lwa Beene mu Bulemeezi, nga nva mu kika ky'abalangira ab'eddira embwa abazzukulu ba Mutasingwa abasibuka ku Mutala Kiggwa mu Busujju, nga ffe tusitula ejjembe lya Kabaka eriyitibwa Musisi mu buvunaanyizibwa obwatukwasibwa Ssekabaka Kateregga. Mama Fiina, nzikiriza nkulamuseeko mu linnya lya Ttonde eyatondeka ensi eno, nga neebaza Katonda ampadde omukisa ogubaka ekkalaamu n'olupapula nkuwandiikira ebyasuze binkulungutanya. Omukyala ateemanyitiibwa, ayambye abantu nga teyeesaasira, asangudde bangi amaziga ne gakala, tasosodde eggwanga nti abamu ababoole, si basajja nti oba bakyala, asonyiwa atasiba busungu, omugabi atamanyi jjenje, azzaamu essuubi eri abaterebuka, akulaakulanya b'omukwata obulungi, eggwanga lyalisaamu ekitiibwa, akuwa ensimbi nga takusabye kinkumu, assaamu Katonda ekitiibwa, yemmenye kindeke ki? Ebyo bye bimu ku bigambo ebitonotono bye nnyinza okukozesa singa ntandika kuwandiika ku Mama Fiina yaani. Nnyabo Mama Fiina, emyaka gikunukkiriza 20 gye neekakasa obulungi, gye naakamala nga nkuwulira mu kisaawe ky'okuyamba n'okusanyusa abo abeetaaga okubeeruwa. Emmanduso y'okutandika okukutegeera obulungi ngifuna mu mwaka gwa 2004 nga nkyali Kakimbuyege, lwe wawa omukyalo omwe emmotoka ku kyalo kw'enzaalwa kwennyini ng'osinziira mu ngule ya Radio Simba. Mulinga neebuuza, naye ddala Mama Fiina ono oba yavaawa? Ebiro bize byekulungulula ebiwera nga gw'omu ku bantu abatono ennyo mu ggwanga be tulina abakozesa ettutumu okusangula abalala amaziga. Nja kuba mulyaza amaanyi singa erinnya lya Mama Fiina ndireka ebbali nga natandise kunookolayo abantu aba bulijjo 5, 3 oba 2 abasooka mu ggwanga, bw'oba si gwe asooka, abafunye ettutumu olw'okuyamba nga tebakiise ensingo. Abantu bangi balina ensimbi n'obwana bwazo nga ziwumbidde ne ku akawunti, abamu bazizimbira n'ebisenge biramba n'okuzaanikako obutawumba, nga n'okunogolako ezigula omuwogo aziwa omwana adaaga ku kkubo obanga amuyye kaamulali mu bbwa. Kino nno tolowooza nti bakikola b'ebbali bokka. Mu famire ennyingi mulimu abantu ab'ekikula kino nga yayagala okuba omutwe yekka, okukuwa 1000 nga ne bwefukamira ku lukato maneya ne emmye, oluusi n'essiba n'ennyanya olw'obumulumulu obubeera mu famire. Kati oli ayinza okuŋŋamba nti ekola ezizo nno kyokka neerabira nti yamuwa ye yakumma, oba oli awo nga tonnafuna na busobozi buyitako mu bwa Mama Fiina kwefunira ku bugembe obw'emikisa. Mama Fiina natudde n'embalabalamu nga neefudde gwe bikwatako ennyo nti mu myaka 20 gye mmaze nga nkuwulira oyamba abantu, singa ensimbi ezo naawe wali wazizimbira kasenge n'otafaayo ku maziga g'abantu abakudaagira, ndowooza kati singa nze ndi mu kusumbuukana nazo okuzaanikanga buli ku nkya zireme kuwumba. Naye olw'omutima omuyambi, omusaasize era omudduukirize, olabibwako emirundi mingi ng'ozuukiza essuubi ly'abo ababa baggwereddemu ddala. Awo nno ne nfunawo essomo nti okugaba guba mutima abantu ab'embalayo tulina batono mu ggwanga lyaffe. Nnyabo wange, nsaba okkirize mu butongole nsooke nkwebaza okuyamba bannayuganda abali mu ggwanga n'abali ebunaayira, abavubuka abakadde n'abato, abakyala n'abaami, ab'enzikiriza ez'enjawulo, abakabbira ez'enjawulo, ab'ebibiina by'ebyobufuzi eby'enjawulo, mu biti byonna nga tolina gw'osusudde kasita akudaagira. Mbiwulire eyo engereesa nnyingi nga zikukolwako. Nti Mama Fiina sente azijja wano, nti Mama Fiina sente azijja wali, naye muli nseka neebuuza nti kale katugambe kiri kiti azijja wano. Bameka abazijja wali ne basangula abantu amaziga nga Mama Fiina bw'akola? Onsaasire nnyo mukadde wange, ebbaluwa yeeno okugissa mu lukale bwe nti
si kwe kwandibadde nnyo okwagala kwange, naye bwe ndowoozezaamu okusomoka Baarakisi, anti nze ndi weeruweero, bannange basomoka Lwera, nze nsomoka Baarakisi, ne mbirowoozaamu awo nti singa nzija nga battukana nayo, ne nkusanga ng'emirimu gikuzinzeeko, n'aba siteganidde bwereere nga namubirwa ababula emmamba. Kwe kusalawo njisse mu masaŋŋanzira g'obwengula wano ge nninamu essuubi nti oba oli awo gayinza n'okugikusanza ku kitanda. Oli wa njawulo nnyo mu be nnaalabye. Weebale kuyingira mu famire z'abantu z'otolinaako wadde akakwate nga togenze kuzisojja wabula okuzitabaganya n'okuziyamba n'oziwa essuubi. Weebale kukkiririza mu buvo bwo okwagala olulimi n'obuwangwa bwo nga kino nze nkulabye kyeyolekedde bulungi mu lwatu mu buwagizi bwa bannalulimi bonna abasomesa abantu okusingira ddala mu ngule ya Radio Simba gye nali neetabyemuko era ne ntuuka ne ku kamalirizo. Oyambye abantu mu biti eby'enjawulo besijja kumenya kumalayo kubanze mpulira muli obukakafu nti ffe betulaba era betumanyaako mu lwatu be batono ye singa atandika kumenya lukalala lw'aboyambye okuva mu G2000 olowooza siyinza okubamalayo mu kisanja ekiddako. Abantu bangi beeyama era ne basuubiza empewo nga mbiraba eyo nno, naye ggwe siwulirangayo muntu yeemulugunya nti wali omusuubiza n'otatuukiriza. Maama Fiina ye nkulojje ntya nga simaliriza. Mukadde wange, ebirowoozo byanneefuze mu kiro eyo bwe nalabye akatambi kaakakyase ennyo ku mikutu emigatta bantu mw'ogambira nti abantu balamukoyi bagonda majja gw'owonyeggera ate yali kusambya anti abalya mmere ate otwerabidde. Natudde nga bwe nkotesa ekisingo mulinga ŋŋamba ddala twakula tutya abantu ba kuno, oli n'akujuna ate n'omulima empindi ku mabega. Nabadde nga kkaanya naawe nti mukazi wattu ne bw'abivaako eby'okuyamba abamutuufu kuba naffe abantu tetuyambika, naye amaziga gankulukuse mu kiro eyo olw'abaana b'obadde oweerera be wagambye nti nabo kati ogenda kubaggyako engalo. Weewaawo sirina gwe mmanyi ku baana bano, obuyambi obw'engeri endala saabufuddeko nnyo. Ne nalowoozezza ku ssuubi ly'abayizi bano abamu ku bo nga bambiggwa abadde yafuuka ettaala lyabwe mwe basuubira ekitangaala nga n'ewaabwe baabulwayo obudduukirize, nga n'abamu ewaabwe si kugamba nti teri ayinza kubaweerera, naye nga bambi ne bwe beegayirira ne basuula n'enjuba babulwagula n'ekitabo. Era bwe nalowoozezza ku nsonga eno ne ŋŋamba nti naye lwaki nayo sigikoonako mu bbaluwa yange, afazaali neegayirire mami w'eggwanga ono abaana bano abasomi asaasire abaddiremu batuukirize ekirooto. Eky'omukisa omulungi nti Katonda munnamulajaalira mulamu emitima n'emyoyo gyaffe, sijja kukyewuunya nnyo singa tunaatuuka ku miryango gy'eggulu bwe mba ndibaawo nga nkulaba bakuyingiza mu bitiibwa olw'omutima gw'omuyambi era omusaasizi, so nga ate be tubadde tulaba ng'abalongoofu bambi nga bizze bubi babasanze emitima gya nkwagulo. Mukadde waffe Maama Fiina ebiro byo ye nga tebirigabwa. Era bangi bali kujulizanga ku mirembe egiddako n'egiriddirira kuba osize omutima omulungi mu bantu bangi, era nekituwa n'ekyokuyiga nti okuyamba tekyetaagisa muntu kulinda kubanga olina nnyo, wabula omwoyo gwe guba omugagga ne Katonda n'akubisa mu nfunayo. Nandyagadde nkuwandiikire bingi mukadde wange, naye akagere kenkimanyi nti olina okuweereza abantu b'eggwanga, nsaba onzikirize ebbaluwa yo ngikubire. Nsaba nnyo Katonda akunsanyusize nga taganirizza, ayongere okukukuuma ng'ekyokulabirako eri abantu abalala, akugabirira ojjuze buli wojja, akuwa obukuumi eri ab'amaaso agakutunuulira obubi, naye ekisinga byonna akuwa obulamu n'obuwangaazi. Tweyanzege Maama Fiina, Matabaaluko nnyabo. Nze Maseruka the Poet.